sabiti satu ngajjanjabibwa. Mama w'omwana ono Priska Ayebale agamba nti omwana we ekizike okumuluma kyamusanga ne bannabala mu nnimiro nga bagoba enkima ezibalira ebirime byabwe naye bano olwalaba ezzike lino ne badduka mu Juni ne bamuleka emabega. Ayina bagenzi baabo ibo babiboyine bayiruka balaba kuli ati kyakwata ono kyonka kabawo mutaayi nauno alinda enkenda ali mukazi yawurako omwana n'ataaga nikimusika nikimutwala omukibira. Hano akikunde hospital tukamufuna ebirumu enda okwakana obwire bwanyekyakaata kuba kabanza yagendaho akalwala kabairo haihi mbali yafuniro first aid akuba kana bulindinga munomunomuamutaaza muno nebitweka ebindi baitu ekizibu ekikoya kyamaani muno kaba hamaniyaho. Ayebala ayongerako nti basooka kumutwala mu ddwaliro lya gavumenti Empalangasi Health Center 3 kyokka bwe byagaana kwe kumuggyayo ne bamutwala mu ddwaliro ly'obwannannyini mu kibuga Hoima yajanjabirwa mu kiseera kino. Okusinziira ku avunaanyizibwa ku mazike gano mu kitongole Kibulindi Chimpanzee Advocate Project Moses Semahunge amazike gano tebasobola gasengula era nga ne kufaako limu abavunaanyizibwa basobola n'okusiba obulamu bwabwe bonna. Which are in their useful stage, they are males, and they are very proud and they are very troublesome. But the rest are very calm. These two can be translocated. We cannot say the whole community can be translocated because translocating chimpanzees, one is costly. Two, it is only orangutans which have ever been translocated successfully. But for chimpanzees, we don't know. Three, resources. There are not enough resources to translocate all these chimpanzees. Fourth, they are not suitable release habitats for these chimpanzees. Guno sigwe mulundi ogusoose nga amazike gatuuse obulabe ku bantu mu bitundu by'e Hoima naddala abaana nga n'omwaka oguwedde lyalumye omwana ow'emyaka ebiri. Olabira bino nga amazike 23 ge gabeera ku kyalo kya Bulindi kyokka ng'okusinziira ku kubala okwakolebwa aba genetic census mu mwaka gwa 2017 amazike agasoba mu 300 ge gali mu disitulikiti y'e Hoima. Webali nyo Farida na Kaiza kati mu mulembe guno.